Government ezeleete enteekateeka ez'enjawulo ez'okwekulaakulanya gamba ng'ey'emyoga eya Parish Development Model okusobozesa bannansi baayo okulaba nga baziganyulwamu okusobola okulwanyisa nnawookeerawo obwavu akutte ejjembe mu ggwanga nga beekulaakulanya. Enteekateeka zino ez'okweggya mu bwavu zizezebunyisibwa mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga bangi bannayuganda bazze baziganyulwamu. Wakati mu kwongera okubunyisa enteekateeka zino mu ggwanga nga bayitira mu bibiina eby'enjawulo b'abakulembeze b'abasawo b'ekinnansi abeegattira mu kibiina kyabwe kya Gurudde ne Tradition Heroes and Herbalists Association bavudde ne bategeeza ng'ekibiina kyabwe kino bwe kitannaba kuganyulwa mu nteekateeka zino. Abakulembeze bano nga bakulembeddwa mu pulezidenti w'ekibiina kino Jembalumira Mayengo wano we balagidde obwetaavu obwa gavumenti nabo okubateeka ku mwanyo nga basoosowazibwa mu nteekateeka zaayo ez'okwekulaakulanya gamba ng'ebawa ettaka kwe bayinza okwekulaakulanya kuba babadde bakwata mu nsawo zaabwe okulaba ng'ate beekulaakulanya wamu n'abantu baabwe. Tewaba akalula gavumenti kugamba nti eno emmere abasawo baginga asooka ebijanjaalo wabula nze nakwata mu nsawo yange nsobole okutambula nga nyamba abasawo b'ekinnansi. Tulina amaziga manene nnyo ng'ate gavumenti tugyagala kubanga gavumenti eno bwena ebaawo eya NRM tumanyi abalala bagenda okujja bagenda tusaanyawo kubanga banyinya ebidingi ebyabwe baatekawo ebyo abalokole. Amanya gange kutibwa Katonda Almasi okuvema ilo disitulikiti. Kulanya bakuziganyulwamu nabo wamu n'abantu be bakulembera. Tusaba n'obuwombeefu nga tetwekalakaasizza nga tetwonoonye mirembe pulezidenti waffe we Kaguta Museveni gye yaleeta atujjukire ng'abaana be. Abakulembeze bano bino babyogedde mu nsisinkano gye babaddemu n'abakulembeze b'ekibiina kino okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ng'eno ebadde Makindye ng'eno ebadde egendereddwa mu kutema empenda ate bayinza okwekulaakulanyaamu wamu n'okuddukanya emirimu gyabwe ng'ensisinkano eno y'emu yeetabiddwamu amyuka RCC w'e Makindye Doreen Keita. Abakulembeze bano era balaze okusoomoozebwa okw'amaanyi kwe bazze basanga omuli abamu ku bannakigwanyiza abazze babalimbalima ne babajjako ensimbi nga bwe bagenda okubakwata ku Mukono wabula ne beesanga nga baviiriddemu awo. Era bajjako n'essente nnyingi obukadde bubi si okuloopera nti nze nzikiriza nfaafaagale nabo kubanga nze obamutu nti osomesa obukadde okujja okusomesa eddagala ate era obukadde bubi fooka okugiddiza oyagala emitwalo mukaaga kuliko ne bonusi biira eby'enjawulo bano babbe bagenda kubanyaga n'ofunayo omuntu gw'osomesa ekintu mu butuufu n'akikkiriza n'ovaawo nga kiresaawo. Abakulembeze bano era beekokkodde n'abamu ku beeyita abasawo b'ekinnansi abazze beerimbika mu mirimu gyabwe ne bakola ebikolwa eby'okugamba ng'ekisaddaaka abaana. Wakati mu nteekateeka y'okwekulaakulanya amyuka RCC w'e Makindye Doreen Keita mu kwogerako n'abakulembeze bano abasabye okufaayo ennyo okutereeza omulimu gwabwe gusobole okutuukagana n'omutindo kino kisobozese okumalawo bannakigwanyiza abazze bagwerimbikamu. Eno bwe tukola tuteekamu ki omutindo kitekyo era namwe abagulukene muteekemu omutindo kw'ebyo bye mukola ki wima ebyo bye tulina okwetanira oba kyekyo engeri gye tutuulamu gye twogeramu engeri tuteekamu tekinologi. Doreen Keita era wajjukiriza abakulembeze bano abasawo b'ekinnansi okufaayo ennyo okulaba nga bajjumbira enteekateeka za gavumenti ez'okwekulaakulanya gamba ng'eya Parish Development Model ng'abakulembeze bano bwe balinda gavumenti ebayambe pulezidenti w'ekibiina kino ekya Gurudde Tradition Heroes and Herbalists Association Jembalumira Mayengo era asitukidde munaddamu kaweefube w'okukwata ku bantu be ku Mukono ng'abateerawo enkulaakulanya ez'enjawulo. Kabaana kibi ekisaddaaka abantu kibi okukwata abakazi mu masabo kibi ate nitubanyonyola abasawo b'ekinnansi babeeko omulimu omulago bakola omulimu gw'obusawo bw'ekinnansi si mubiri wabula basobole okulunda okulima okwerimba. Oluvannyuma bano era batongoza kaweefube okutambulira wamu n'omukulembeze w'eggwanga mu kampeeni gye batuumye Muzeeyi Tova ku Baloti. Karolina Kibuule, Dot TV, Amasukulum.